Mukama yibaze brother Loni. Obwedda nkube esimu yo togikwata kiki kyobaddeko. Ate bangambye nti ebyuma oyisizamu amasanyalaze. Brother Loni tongamba nakukwasa obuvunanyizibwa bw'ebyuma ebyo okubirabirira. Kimanye nti ebyuma ebyo byatwala essente z'abantu b'omu kyaki. Basonda sente zaabwe nnyingi. Nogenda ngo bizanyiramu bwotyo. Nedda katugenda kujjayo sente ze nnyingi bezo okulongosa ebyuma bwe bityo. Tudde musaba Oluganda tibatuwe sente. Nedda brother Loni. Nakukwasa obuvunanyizibwa bw'ebyuma ebyo naye wakizanyiddemu. Tewalaze obuvunanyizibwa bwo. Kale tusinkane ku church. Nzija kati. Okay. Musumba je baliko mama. Nsanyisa okola Oluganda. Musumba. Mukama yibaze Oluganda. Amina nnyo musumba. Muri mutiye. Tuli musumba. Oli otiye. Jendi. Bane muje baliko. Kale sebo. Mwebale kuweereza milimo gya Mukama. Kale taata. Ombuzeeko. Kubuzeeko musumba. Ngabo omanye embeera. Mbeera yeyongera okuba obubi. Kati mbadde nafunayo ka site kenkolako ampoota. Funa akasente kesobola okuliisa abaana ewaka. Era nakitegeera nti kirabika kati gofuna mu kasente. Jinsonga nakugamba kujja ku church lobera nga tojja ku church. Nedda musumba. Gofuna kasente guno gamba ebya church no byesonyiwa. Nedda musumba. Songa twali tukoze program nawe oberengo ojanga ku church. Eberayo buweereza obwenjawulo. Tusabe tubeereyo. Tusaba munaku ezenjawulo olwokusatu tusaba olwokutano tusaba olwomukaaga eberayo counseling ebintu ebyenjawulo bibeerayo sigamba lwasandi lwokka walizenga nenda kwendala nojja ku church netubera n'obuweereza obulala butukolayo kitegeera ate nekirabirayo n'emirimu emirala yosobola okukola ng'okusimula ku ttebe kusimula madirisa kwera kukola kutya ebintu ng'ebyo n'otuyambako n'okusomba ku mazzi okitegeera engeri tolina kyakukola ebyo osobola okutuyambako mu ebyo ate Ab'Oluganda beberanga bakumanyiriza amaaso nebamanya nti kati oli wamu naffe nitubera nga tusabira wamu tuli wamu n'Ab'Oluganda nebera ngo olina weetaaze tomanyi bayinza okukola ne ka contribution ne bakuyamba naye bw'obeere nga tewali akumanyi tewali ayinza kuyamba. Omuntu n'omwesiga nti agenda kukola kikutwala engatto bazitunge naye kakiraba ate n'emifo ky'okuzitunga yayonoonya ate nyonoona laba engatto yonna bwefaanana. Sigenda kuddamu kwesiga bantu. Ono omuvubuka kakooza yaŋŋamba bulu namusanga mukubo naŋŋamba alina omuntu asobola okutunga engatto zange ne ziddawo naye kati laba engatto zange mazima ddala engatto ati yali ekyali eno naye kati laba gyetuuse mazima ddala omuntu n'entambuza ebigere ntambuzizza bigere okuva laba era ng'oyoddamu omwesiga nedda nga lwaki siyombya nina okuyomba Solomero oli akugambye nti engatto zimpe nze manyaze asobola ozitunga naye kati laba nga lwaki siyomba ate singa mbadde nsobola omweyimbamu ne mukuba nandi mukubye naye kati oyombera kiddala mwami muntu mubi nnyo kwayinza kugamba engatto gy'oyombera ogiraba yaggwayo dagireke naye esobola okuddawo Solomera newankubadde yaggwayo naye waliyo abamanyi okutunga n'agitunga neddawo n'oddamu n'ogyambala. Kati zo sente azikuwadde ziriwo ate azimpadde engatto alina be yali azisingidde kati yazisinga ng'ate ozirina anti be yaziwa benzisanze nabo nenzibajjako mbasange n'engatto zange ate nzibalekere nzibajjeeko nze naye lubadde lutalo zibajjako babadde sibo tebaagala kuzimpa engatto zange anti yazibawa kuzitunga ate kati gozibajjeko nga tebanna zikolako kandi zibalekedde ne bamala ozikola kati ate ngamba sanze batudde nazo mbu nabo bamulinda akomewo era nga mbeera ku olwo mama n'abeera ku ngatto n'atuusaawo kati kitegeeza yaziwa bali sente n'engatto bazitunge gwe olutuse n'ojjayo ngatto zo nga sintunge sente n'oleka bulese eyo omugagga nze ekikulu mbadde njagala ngatto n'obusente bwali butono nusu 5 nga meeyo omulamba bampulira nyumba lwa nusu 5 sereka naawe ndoza zaalizo zoleseeyo 5 vaawo ekikulu nti nzijeyo engatto zange kati kole bwe tuti engatto yo gireke gifiise giviireko ddala nzireke ngenda nkwambalaki zino engatto ze nina okudda okimanyi bulungi nnyo Solomera nina omugogo gumu ogw'engatto ebyokutunga biganye zireke ngenda zikumya muliro
Okitegedde? Engatto bagenda ziddaabiriza Solomera nzire mu zambala leka oyo noona zaaki. Toddamu zambala zeesonyiwe zigenda kumalako emirembe kuba ojja kalina bwe nabaye bakube olw'eno engatto eno ekoze eti eno efaanana eti zireke. Nene engatto ezo Solomera zikyali namu lwakuba gwo oziyisa mu maaso. Nindaku omutwalo gwa ssente ogule engatto empya. Ogenda kumpa omutwalo naye ate kale beeraawo nzije. Neso Solomera oyina engeri gyongiyeemu ssebo. Musumba kituufu ky'ogamba. Era munaye nga bw'omanya embeera ate nange ekifuba kino osagala kukola mingi nnyo. Ekifa kirwadde? Ekifuba okuva lwe naavuga takisi n'ekoona abantu. Ekifuba okuva olwo kyalwala kyagaana okuwona. Oluganda kakati gwe walwala ekifuba bw'otyo obadde opoota otya? Emirimu egyo obadde ogikola otya? Era mbadde nkola buli mulimu awo mpolampola kuweereza bazimbi mwiko biki bwe ntyo. Era nange mbedde eyo nga nsuubira akasimu ngeri gye wansuubiza takisi. Nga waali n'abandi awo nga musumba awulugumya. Kozi nalina kusuubiza takisi. Musumba. Munnanga ow'Oluganda nagenda n'ensaba neneeyongera okuwuliza omwoyo omutukuvu ky'aŋŋamba. Naye mwoyo yaŋŋaana. Wangi? Kubanga nawe nakugamba nti obeere ng'oyitayo ku kyaki wagaana. Okitegeera? Naye gwe wasala okusigala eyo n'osigala eyo omwoyo omutukuvu akyantankanamu ekyo. Musumba so kivaako buvi mbutuufu mbadde nnoonya 10 kyendiisa abaana waka. Era ku Sande eno mbadde nzija. Omaze kunsanga? Nedda Musumba. Kibadde mu pulogulaamu nga nzija ku Sande. Awo nkulabimu ebituli omaze kunsanga? Nedda Musumba. Sijja kulima mbadde nzija ku Sande eno nga njija okusaba. Nga ngenda kujja. Naye ng'ekya takisi ekyo Musumba. Tomanya katweyongera okusaba Katonda tulabe omwoyo omutukuvu ky'anaŋŋamba. Musumba. Naye nga yali aŋŋaanyeemu. Musumba. Nkwegayiridde takisi njagivugira ddala ngisobola. Ate ekifuba ekyalwala kye kinavuga takisi gy'oli kusaba? Bwe nakuwa takisi ate onoogivuga otya nga kyalwala? Musumba mu kuvuga takisi sisobola kulemerera. Njagivuga. Naye buno obulimu bulalala? Obulimu bulala obuzitozito obwo sibusobolerako ddala Musumba. Ate munnange naagamba nti asina kyakukolera. Kakati Musumba ndooza kansuubireyo essuubi. Yongera okusaba. Tomanya omwoyo bw'anaaba nga ayogedde oyinza ogifuna. Amiina. Ankulembere mwoyo mutukuvu oyo. Kati ndooza kankuleke. Tekirina buzibu. Musumba. Kale Musumba. Kale. Katukomewo Musumba. Kale bambi. Olunaku olungi. Amiina. Naye ate nga tugaanidde bwereere ono omwana yaŋŋamba balina atunga omuyitirivu ennyo. Tokifaako ekyo ssente zange nze nzikuwadde nze mukyalawa. Ogulaba kasente kange mbadde nakakukulira. Genda ogule engatto. Naye oba kaakati Solomera lwaki sikwata zino engatto ne ŋŋenda ne baziddaabiriza zino ssente nenfissaako ne tufissaako olaba otya? Njagala ngatto mpya zino sikyazaagala oziraba? Sebo Solomera onjagala ebya ddala onfaako. Nalwaki kyagala mwami wange? Bye nze nandibadde akola ebyo naye kati gwabikola bandibadde bagamba nti Meeya Kapiito alabirira mukyala we Solomera. Solomera onjagadde weebale. Kati yo ogenda kugula engatto empya eno gireke teddamu kuyombya n'abantu. Naye kaakati Solomera kambuuze singa nakwana mu bino ebiseera bino wandinzikiriza? Kati gwe omusajja omwavu nandibadde nkwagaza ki nga mmaze okulaba nti oli mwavu? Gwe omusajja gwe nasanganyirira alabika obulungi ow'ekitiibwa ng'olina ssente zo naye kati laba ofaanana. Era nkyali wakitiibwa. Wakitiibwa kiggwanya omwenge n'ogangayira n'ogwa ne ku kkubo. Nze sandikwagadde sikulimba. Naye oli wali olina omulimu gwo nga weekolera. Nze kinswaza n'okubuulira abantu nti gwe wanjigiriza bizinensi y'ennyaanya. Gwe omuntu yali asuubula ennyaanya zo mu kyalo n'oleeta buli kimu nnyaanya, mboga, butungulu, kabeji ng'oli musuubuzi omulungi.
tokyayagala ddala genda ku mudaala kola obuviirako ddala muwalagi n'afuuka walagi ate kati nkole nga Solomon era wooli bandaba batya meeya omulamba omukyala waali ate nange mbeere ku mudaala kati mbuuza nze nakuwasa oba gwe wampasa nze nakuwasa naye oba olina okundabirira omusajja bw'awasa omukazi alina omulabirira kati lwaki tuyamba ddala sikati nemba nga nze nakuwasa leka ate kummalamu kitiibwa Solomon ate nze omusajja nyambale esikaati anti awukitegeeza nze mwami ewaka era tandika okumpa ekitiibwa ng'omwami leka ngende nfuna engatto ogenda zigula wayye nja kugenda eri ku katale k'omubulo bwe kanaatuuka ngula engatto ye nteeka bawo lwa 6 kajja kuba lwa 6 nja kugenda ngula engatto kati kola bwoti so kompe sente ezo bw'onooba ogenda mu katale nzikuddize ate kati lwaki ojja tambula nazo zinyo mpeeno sikwesiga ggwe simanya baseneta simanya babikoze bityabo mudde ku sente zange munywe beerawo ndete ne kyayo onywe yangu yakacyayi ako nenywereko ate nno senga ne kawalagi okateekako lumu eno nenywa walagi eno kacyayi walagi cyayi nembaala nsinga igwezoni akasatiro basatira